okutuuka e Bunambuti twayise Namalu ne tukwata oluguudo oludda e Moroto. Oluguudo okuva e Bulambula okutuuka e Karamoja terwanko lulungi naddala mu biseera by'enkuba. Kyewakulu nga twasobodde oduyitamu okutuuka e Bunambuti nga tetufunye buzibu. Twabadde n'abamu ku bakulembeze b'ebududa. Ino ly'ettaka gavumenti yagula obuwumbi 8 okusinziirako abantu abataataganyizibwa okumuluka kw'ettaka kw'olusozi Elgon. Wadde abakulembeze mu kitundu ky'ebududa bagamba nti kino tebakimanyiiko z'enteekateeka ku disitulikiti y'e Bulambuli zigenda mu maaso. Abaakula ettaka nga ffe tetumanyi, ba opening enguudo ffe tetumanyi, katulaba bamapinga buli kintu yonna ffe tetubimanyi. Ate nga abantu baffe eri babuuza kiki zigenda mu maaso ffe tetubimanyi byonna. Pulaani y'okuzimba amayumba yakoleddwa dda era ng'ekisigalidde kutandika kuzimba. Office ya Prime Minister ngaafa tuli mu bufusi ab'ebududa bakuyite bakubuulire sente ze bateeka mu ttaka lino, bakubuulire ekintu kyonna kye bateeka mu ttaka bino, buli kintu kyonna kati naffe tubeere feed up with the information, tugende tubuulire abantu baffe. Wadde ekimu ku bigendererwa byaffe byali byakuzuula banga ettaka lino liri mu lutobazi tekyasoboka kubanga oluvannyuma lw'enkuba yakeera okutonnya ekkubo lyali liseerera okukamala. Wano eriyo amazzi mangi nnyo, bayita mu Luganda bakita entobeka oba biki, eriyo amazzi amangi nnyo. Kati ng'olaba wano emmotoka zaffe zisitaka, tetumanejenge kutambula n'emmotoka paka eri. Fozi wansi eri waliyo ka stretch katono kati oba ka section ke tuyitamu nga tugenda ku plot 10 ke kalimu amazzi, naye amazzi ago gajja olw'okuba nti abalimi b'omuceere bagajja mu kkubo lyo ettuufu. Kati ky'ova olaba nti amazzi ago gajja sayidi eno nga gakola obuzinga kye tuyita waterlogging. Babakulembeze obududa beewuunyiza okubanga n'amakubo gatandise okukolebwa ssaako enteekateeka endala nga bo balekeddwa bbali. Ettaka lino liweza yiika 13 liri mu kitundu ekyawansi eky'e Bulambuli, naye olw'okubanga amazzi gali gava waggulu nga kkirira mu kitundu kino twali tetusobola kutuukayo olw'okuseerera kw'amakubo. Kati abantu b'ebududa abamanyidde embeera y'ensozi bagamba nti gavumenti yandibadde bagula ettaka mu kitundu kino eky'ebududa mu kifo ky'okubatwala e Bulambuli. B'ebududa tulima nnyo naye ettaka lino ng'oliraba teririfaatayo.